abakwati bwake byobuwangwa ne nnumbwa kya bazinga batuzizza olukiiko kitebe kyokwa kya bazinga ejjenyanga lutudde mu nyumba y'obuwangwa lwetabiddwa abakulembeze b'ekinnansi ku mitindi gy'enjawulo n'abakungu kuva omubwa kya bazinga akulembeddwa minisi b'obuwangwa Andrew Wansoro mu lukiiko n'abakwati okubagamba nti omusajja Hassan Kirunda agamba nti yatulako omusaba gwa Nabbamba Bujagali mufere kubanga emitindi gyonna egimufuula Bujagali teyagikola amba olumizi okuyisa mu ngeri y'obula ebyobuwankale nga tebayinza kumukkiriza kutuula mu mbuga enkulu ebusoga n'abantu abafere abali ku jjati bafere okwefuula kye batali oba oliawo jjajja atuwa omuntu omutuufu agenda okutuula ku Bujagali bayendagana nabwe endagana na mukazi ge kubanga ekiraga ekyo eziramusambwa bugema kandi kusikira mukazi mukomufu tikibanga kyekyo kinawo so Nabbamba niye yajja kungolo bali oti baawerekerayo muwerekere nga n'emitendera egimutwala ku Nabbamba Nabbamba egyo kino emitendera gyagiira ku kunkuni ye yajja Minisita Wansoro asisidde mu lukiiko n'ayimiriza emikolo egy'okutikkira Bujagali egibadde gikubeerawo olw'okusatulwa wiiki ejja Patrick Mudungu akulira ebyobuwangwa Busoga agamba nti yakwasibwa omulimu ogunoonyereza ku Bujagali alaba nga bakyali birumira ku Hassan Kirunda eyita Bujagali tiniza omusamiza asembayo omami naye tabasozi bonabona ndasi abasamize bonabona mu kunoonyereza gyabweine Andrew Ntange omwogezi wa Kyabazinga agamba nti emikolo giyimiriziddwa ku nsonga nti kiseera kino kya COVID ate nga tebayinza kutikkira muntu abuusibwabuusibwa obwa Kyabazinga bukaali muki muyikubire tusobola akolera mukolo mu bba gwakulangirira ate nga niwo olikobo ti muyide mubeewo gabantiikira bw'atuukiddwa ku lukomo lw'essimu Hassan Kirunda Bujagali agamba nti Bujagali tebisalibwawo bwa Kyabazinga tebalina buyinza kumulemesa nteekateeka ze ono agamba nti byanfuna ebitabuddamu ku bakungu bo Kyabazinga ne batandika okuyingirira emirimu gye ekyasamiramusanga gwa kingdom kiyinza okwetegeera nga Bujagali atuwa kingdom ate nga kingdom eza constitution namusanga gwa nani era singa laba ine constitution ya Bujagali kalina kumala ibbanga liti aliokagema omuntu abakala okufa